webale kubanga okyagoberera Radio TV yonna gyosinzira okubanga gyotulabira kyokola kya mutawana nnyo gwatambula naffe ku mukutu ogwa Radio TV. Naawe atanaba kubanga osubscribinga nyongera okujjukiza nti kkirira wansawo olaba ekigambo subscribe kikwateko, kwata kade aka notification obeere nga tomissinga ate ensonga yonna. Waliwo ebigambo ebibadde bigenda maaso ku social media ku mitimbagano egy'enjawulo ne mu corridors ezimu nga bagamba tijoyose nnyonyono, jukira yoruse nyonyono wamanyi atadde pressure nene mu parliament, atadde obunkenke ku speaker, atadde obunkenke ku bakungu aba government munaddala mu kisanja kye kino nga leader of opposition. Senyonyo atadde wembera ya manyi nnyo era abantu batandise n'okwebuuza ebibuuzo nti naye leader of opposition eyavaako yalinga akola ki okusinziira ku gyoyoruse nyonyi byakola. Omusajja oli yalinga akola mirimu ki? Ye nga tetuwabira banga ate bya senyonyi kati nga birabika nnyo kati abantu babadde batandise okutambuza propaganda okusinziira ku gyoyoruse Ssenyonyi. Ebintu bino nkakasa abasinga obungi mbadde mubiwulira ti Ssenyonyi we yabeerera mu kakiiko akakosase nti ku nsonga za airport oba Uganda Airlines mubijjukira omukyala Jennifer Bamutulaki n'abalala abakozi mu kitongole ekyo ekya Uganda Airlines, kakasa mujjukira ebintu ebyo. Gyoyoruse Ssenyonyi yali akyakulembera akakiiko akakosase akavunaanyizibwa ku kunoonyereza ensaasaanya oba enkozesa ya ssente mu bitongole bya gavumenti ebyenjawulo. Akakiiko ako bwe yali akakulembera, Ssenyonyi yafuuka ensonga, yatabukira abasajja, yatabukira abakungu, ebintu bino ne bituuka n'okubeera nti abantu abamu bafiirwa emirimu gyabwe. Kati waliwo emboozi ezibadde zitambula ti Ssenyonyi ku musango gwa Uganda Airlines nti yaweebwa ssente n'asirika, kyovulanga ensonga zaakoma newankubadde waliwo omukungu omu nga ye yagobwa era nga kati alina n'emisango eginoonyerezebwako egiri mugenda maaso n'okuba nga ginoonyerezebwako. Olunaku olwaleero Ssenyonyi ayongedde okuba nga ayabya Speaker wa Parliament Annette Anita Among bw'ategeezezza nti bino ebintu kambikiri yalinge. Speaker yasisinkana omuntu gwe tunoonyerezaako n'ayogera n'ensonga awo era sigenda kumwogerera. Kati gwali ku Radio TV kkiriza nkuwa ebigambo bya Ssenyonyi abadde ku programu emu gye bayita ebigambo tebitta ku TV emanyiddwa nga NBS NTV TV okwo yali akola, n'ayogera ebigambo bino era ngenda kuwa wano obutambi bubiri owulirize emboozi onalebo Gyoyoruse Ssenyonyi ng'annyonnyola ensonga eno n'engeri gye byagendamu. Webali kubanga okyali ku Radio TV sooka omuwulirize zijja tubeere nga tweyongerayo. Ninga bwe tunoonyereza awo wakati mu kunoonyereza speaker n'asinkana ate omuntu gwe twali tunoonyerezaako ne mugamba madamu speaker kiki otegeeza? Ne mugamba you have a right, we not right nga speaker okusinkana omuntu yenna mu ggwanga, naye kati omuntu ono tumunoonyerezaako aliko ebibuuzo bingi ne kakati gwe musinkanye n'ebifaananyi byafuluma ne mugamba kati oyagala ndowooza eki? Akataye tekasala nampandikira ebbaluwa nti kakati okunoonyereza kwa Uganda Airlines mugobe mu bannamawulire ne mugamba sijja kikola wakubadde oli mukama wange naye ekyo ng'anye kubanga buli omu gwe tunoonyerezaako tubadde tumunoonyerezaako nga kamera weeziri, lwaki ono oyagala tumunoonyerezeeko mu kasirise? Byeyava mu miitingi gye wali naye ne mugamba sijja kikola neŋŋaana ne nnemera kulaba bannamawulire balemeramu ne tunoonyereza nga balwana nti kakati kino mu kiveeko ne mugamba ndeka tukize obuvunaanyizibwa bwange, oli speaker gwe nga speaker linda lipooti yange ku floor awo oyingiriramu bwemba nina ekikyamu kyonna kye nkoze kale ekyange si kye kiri final ne committee wali mu house n'agirwanyisa n'agirwanyisa eventual report ne tugifulumya nga tekuliko na minority twagezangako okunoonyereza nga tujjayo buli kimu era nga tutambuliramu mu ripoti zonna ze twafulumye saali nayo ne minority n'egyo ripoti ya Uganda Airlines madam speaker n'agamba tujja gisoma nsangi zino ndaba abantu abayisa zi propaganda Ssenyonyi teyafulumya ripoti eyo bamuwa enguzi simanya akawumbi kamu mu bukadde bina bingi ababiyisa zi propaganda eyo ate nga bamanyi ekyatambula ekyagenda maaso tewazikwata ate kakati ripoti nagifulumya n'ebeera redi madam speaker n'agirwanyisa kakati oli bw'agamba nti nafuna sente okulemesa ripoti kufa ababiri ani aba yatwala sente bwekiba nti waliwo sente zafuluma okulemesa ripoti kakati wakati wange gwanze ne bannange abakola ripoti netugifulumya nga eri redi n'oli eyagiremesa
kuja kufuru kawafe kusoki ya dela muwe chitiwa kubanga imukama wangi right honorable Anita Among nesi kanya na yeku bintu bingi ate si chikweka zisimutia muna uzi wetu inancha waka vanji mparlamenti ya fevati ya speaker hey speaker we nayo gira kuchino taja kumpaka tripu we nayo gira kuchino inzo kunyi momu kisoko gira kufuru ya parlamenti we nayo gira kuchino haja kuwa ba opponenti bangi sente banwanyi samu constituency hawa kababera mumu bambi nga batia haba NRM na opposition kubalaba batia na ye nze siti ya kubanga buvunanyi zivu abu wange speaker siya antu wala parliament so sinza kudown inti anti ateka kati we nayo gira kubintu bino nja ku you know speaker nja kunwanyi sabantu anakawe banonda banda bamumu lamwa ila ni bansindi kamu parliament katibu nuvunanyi zwa wentu ukiliza wabantu ma okwasa ganya speaker ine bintu byakola bingi ebichamu binalinga nchakule mbeda kachiko kakosase nalinyo muntalo ni speaker hoyo ila mwazi reporting ako wano ata mwebaloza nti wa just intalo za abantu wapiti nalinga nsonga zino kula yo mpitirivu nga tuwa tunonyeleza nalinonyeleza na kachiko nalinkule mbeda kakosase ku Uganda Railways Corporation ngababi bubumbi na bubumbi batu misevigari sente mpitirivu ngabavude kununji atize sente ntono nebagena nebagula enkade ku sente mpitirivu nebazileta tezikola na chibwe bityo tuli mkunonyeleza speaker na sinka na kulembera Uganda Railways Corporation then nagamba muyambi wankubile ndi speaker saba omkulu ono musinkane ningamba musinkane atenga ndi mkunonyeleza ako tena byagala kugamba nemugambe yankubile simu era byina byali maulire kati mbasuni dako just mugamba speaker mugambe agambo omuntu oyo biaga lukumbulira ajja bibulira kachiko kubanga akomawo ku mande tekiri personal between me and him ningo laba yeye ingiza mu bibye tunonyereza no gani speaker ufachi anyway nenemera ko era jira gwera omukulu oyo nagobebwa kati aina ne misango bodi yonna negobebwa gatulemedde ko muzibo bwe kitalo egambo bya Joel Ssenyonyi ndoza bibadde kiriya era anyonyodde bimu ku babaka ab'enjawulo bye bazzenga boogerako nti ababaka bangi mu paalamenti batya okwogera ku bikyamu sipiika byakola olw'ensonga nti ayinza obbamu omukisa okubeera nga boogera ku fulo ayinza obbamu omukisa okubanga batambula ebweru kubanga paalamenti abamu batambula nga paalamenti emaze kuapuruvinga n'endoozi owulidde ensonga Ssenyonyi nga bw'azirambuludde era ayogedde byonna ebyaliwo ku nsonga ya Kosase abasinga obungi kye babadde bagamba nti Ssenyonyi bamuwa ssente simanyi akawumbi kalamba n'akalya n'abeera nga ate abasirika ensonga ezo azibuzebuze naye abinyonnyodde kakasa nga obiwulidde bulungi nnyo ali ku Redzone TV yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawana nnyo ate na subscribing nyongera okukusaba n'okujjukiza nti kkirira wansawo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade ka notification tubeere nga ate tutambula fenna tuwuliziganye mu updates eziddako kubanga ffe wetuli buli akajja ketukuwa akajja ketukuwa nekyonsabye nakyo nkireeta asobola okugenda mu comment section gendayo otubuulire mawulire ki oba nsonga ki gye wandyagadde tubeere nga tukuleetera essaawa yonna tubeere nga ate tukikwasaganya bulungi nnyo tuwuliziganye mu updates eziddako.